Yohane esura kumi na satu. Lwali lunaku olukulembera embaga ejjukirwako okuyitako. Yesu yamanyanga ekiseera kye kituuse ave mu nsi muno agende eri Kitaawe. Yayagala abave abaali mu nsi era yabaagala okutuusiza ddala ku nkomerero. Baali balya kyaggulo. Sitaani yali yamaze dda okuteeka mu mutima gwa Yuda omwana wa Simooni Isikaliyoti ekirowoozo ekyokulyamu Yesu olukwe. Yesu yamanyanga Kitaawe amuwadde obuyinza obujjuvu. Era yamanyanga yava wa Katonda ate ng'adda wa Katonda. Awo n'ava we yali atudde ng'alya, n'ejjako omunagiro gwe, n'akwata ekiremba ne yeesiba ekimyu, n'ateeka amazzi mu benseni, n'atandika okunaaza abayigirizwa ebigere n'okubisiimuuza ekiremba kye yali yeesibye. Awo n'atuuka ku Simooni Peetero. Peetero n'amugamba nti, "Mukama wange, ng'onaaza nze ebigere?" Yesu n'amuddamu nti, "Kye nkola gwe kaakano tokitegeera, naye olikitegeera oluvannyuma." Peetero n'amugamba nti, "Tolinnaaza bigere mulundi na gumu." Yesu n'amuddamu nti, "Bwe siikunaaza bigere nga tossa kimu nange." Simooni Peetero n'amugamba nti, "Mukama wange, tonnaaza bigere byokka, naye n'emikono n'omutwe." Yesu n'amugamba nti, "Anaabye omubiri aba mulongoofu yenna era teyeetaaga kunaaba okuggyako okunaaba ebigere. Nammwe muli balongoofu naye si mwenna." Kyeyava agamba nti, "Muli balongoofu naye si mwenna." Kubanga yamanya oyo eyali agenda okumulyamu olukwe. Yesu bwe yamala okubanaaza ebigere neyezzaako omunagiro gwe, n'addayo n'atuula n'abagamba nti, "Kye mbakoze mukitegedde? Mwe mumpita muyigiriza era mukama wammwe. Mwogera kituufu kubanga ddala bwe ndi. Kale obanga nze mukama wammwe era omuyigiriza wammwe mbanaazizza ebigere, nammwe kibagwanidde buli omu okunaazanga munne ebigere, kubanga mbawadde ekyokulabirako. Nga bwe nkoze ku mmwe, nammwe bwe mubanga mukola. Mazima ddala mbagamba nti omuddu takira mukama we, n'omutume tasinga yamutuma. Obanga ebyo mubimanyi, muli ba mukisa bwe mbituukiriza. Soogera ku mmwe mwenna, nze mmanyi be nalondamu. Naye ekyawandiikibwa kiteekwa okutuukirira nti, alya ku mmere yange anneefuukidde. Kino nkibabuulira kaakano nga tekinnabaawo. Bwe kinaamala okubaawo, mulyoke mukkirize nti ye nze. Mazima ddala mbagamba nti ayaniriza buli gwe ntuma aba ayaniriza nze, ate ayaniriza nze aba ayaniriza oli eyantuma." Yesu bwe yamala okwogera ebyo n'anyolwa mu mwoyo, n'ayatula n'agamba nti, "Mazima ddala mbagamba nti omu ku mmwe anandyamu olukwe." Abayigirizwa ne batunulaganako nga tebamanyi gw'ayogerako. Omu ku bayigirizwa Yesu gwe yayagalanga yali agalamidde ng'aliraanye ekifuba kya Yesu. Simooni Peetero n'amuwenya n'amugamba nti, "Tubuulire gw'ayogerako." Ye bwe yaddayo okugalamira ng'aliraanye ekifuba kya Yesu n'amubuuza nti, "Mukama wange, gw'oyogerako y'ani?" Yesu n'addamu nti, "Gwe nnaakoleza ekitole n'enkimuwa nga ye wuuyo." Awo n'akwata ekitole n'akikoza n'akiwa Yuda omwana wa Simooni Isikaliyoti. Yuda bwe yamala okufuna ekitole ekyo, sitaani n'amuyingiramu. Awo Yesu n'amugamba nti, "Kyokola kikole mangu." Kubaali balya tiwali n'omu yategeera kyeyava amugamba bw'atyo. Abamu balowooza nti nga Yuda bwe yali atereka ensawo, Yesu amugambye nti, "Genda ogule bye twetaaga ku mbaga." Oba nti, "Baako ky'ogabira abaavu." Yuda bwe yamala okufuna ekitole, amangu ago n'afuluma ebweru. Obudde bwali bwa kiro. Yuda bwe yamala okufuluma, Yesu n'abagamba nti, "Kaakano omwana w'omuntu agulumiziddwa, ne Katonda agulumiziddwa mu ye. Era obanga Katonda agulumiziddwa mu ye, ne Katonda anaagulumiza omwana w'omuntu mu ye yennyini, era anaamugulumiza amangu ago. Baana bange, akaseera katono kenkyaya awamu nammwe. Mulinnoonya, naye nga bwe nagamba Abayudaaya nti
nze jengenda mwetemuinza kujayo era namu bwemba gamba kakano mbawa ekiragire ekijja mwagala nenga nganze bwe nabagala mmwe namwe bwemba mwagala nanga bwe munayagala nanga bonna kuba nategereranga nga muli bayigirizwa abange. Simoni Petro namubuuza nti, mukama wange ogenda wa? Yesu naddamu nti, jengenda tuyinza kungoberera kaakano naye oli ngoberera gye bujja. Petero namubuuza nti, mukama wange lwaki siyinza kukugoberera kaakano n'awaayo obulamu bwange ku lulwo? Yesu naddamu nti, onoowaayo obulamu bwo ku lwange? Mazima ddala nkugamba nti enkoko eneeba tennaku okulima ono neegaana emirundi esatu